Oyinza obutakikkiriza, naye omuwala omuto ow'emyaka 23 kyaddaaki avuddeyo n'ayogera nga bwali side chick wa General Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Gwe yonna gy'osinziira okubanga weekuumidde ku mukutu, tugamba bugambi subscribinga onyige n'akado osobole okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Omukyala ono nga fresh graduate okuva wali e Makerere University yavuddeyo nabanga awandika ku social media platforms ze n'awandika letter eri romantic ate nga eri emotional. Letter eno nga akabira General Yoweri Tibuhaburwa Museveni ku nsonga ezigambibwa okuba nti aggalawo amasomero, era mu letter eno n'agamba nti abaana bangi tebalina mirimu, ba graduates bangi abatalina mirimu. Omuwala ono amanyiddwa nga Ashaba Anna, ng'omuwala ono alina degree mu Bachelors of Arts and with the Education. Omuwala ono yagraduatinga last omwaka guno gwennyini mu graduation eye Makerere eyabaddeyo ay'omulundi ogw'ensanvu mu ogumu. Omuwala ono yavuddeyo n'awandiika n'agamba nti I want to be Museveni's side chick. The fresh graduate wished to whisper sweet nothings in Museveni's ears as long as he accepts to reopen schools as soon as possible. Omuwala ono yawandise ebigambo bino ng'agamba ayagala afukire ddala kali akamere ka General Yoweri Tibuhaburwa Museveni ng'ovudde ku geneti. Omuwala ono n'agamba nti era ye mweteefuteefu General Museveni w'anaaba aguddewo amasomero, ye mweteefuteefu okuba nti ajja mubeererawo mu mbeera yonna. Hulida, just like her close associate Stella Nyanzi, the bold yet determined graduate delivered an informative erotic poem that online folks seem to enjoy. I want to be Museveni's side chick so that during those cozy moments, I tell him that the thoughts are to school still closed turns me off. I want to let him touch me slow, and then when he's charged for action, I tell him that the education crisis dried my feelings. I can't even fake anything. I want to promise to do him all what he wants as long as schools are reopened. Eh? Omwana ayogedde ebigambo mu poem eno. Ebigambo biri ebizitowa ng'abigamba General Yoweri Tibuhaburwa Museveni, ng'omwana ono akakasa nti ye talina buzibu bwonna, ajja kukola buli kimu kye banaamugamba okukola. Naye ate bwe banaatuuka mu kaseera kali, ajja mubuuza ekibuuzo. Ebya ddala oba oli serious ku nsonga eno, lwaki tosooka n'oggulawo amasomero? Kubanga otagaggulawo, nzenna feeling zijja kuba zinzigwamu. Omwana ono nno yeewanise mu bintu bya Stella Nyanzi, omanyi. Omukyala Stella Nyanzi alina ebigambo bingi. So n'omwana ono ebigambo yayogedde muganda wange bizibu nnyo. Bigambo binene, tetumanyi General Museveni w'anaabiraba agenda kukola reaction ki. Naye at least General naye omukulu omukyala amanyiddwa nga Janet nga tayagala bazanyira ku bbaawe. Tetumanyi omukyala oyo omuhima ki kyagenda okukola, naye nga omwana yawandiikidde ddala ebigambo biri ebigambo ebizitowa. Osobola okunoonyako eyo poem. Poem eyo mpanvu nnyo, naye muganda wange yabaddemu ebigambo bisinza kuyisa wano olw'amateeka ga YouTube. Anyways, omwana oyo yavuddeyo, story emujagira be trending nnyo, likinga ku Prejean Media, ukomentinga tusobole okuba nga tweyongerayo.